Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قائد الغر المحجلين وإمام المتقين وقدوة العاملين وهادي الناس إلى جنان رب العالمين أما بعد تميبزا uwechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala uyu Allah atukunganyiza wano okubeera ko nekitujukanya ekyo kituongera ku minzani zaffe n'okulongoosa obulamu bwaffe obw'oluvannyuma lwa wano tusaba Allah akkirize bye tukola nga tubikola ku lulwe era nzizaako okusaalira ku wekitibwa Nabi Muhammadi صلى الله عليه وسلم قائد الغر محجلين ويوم كلين بزي وابغندو كجمع سوغا الله انغباكا يكنا إمام المتقين يإمام وابلياتي الله سبحانه وتعالى قدوة العاملين كنبي وفكو تلابدا تشو كلابدا كوشا في أتنك تسينك لدالا أهاد الناس إلى جنان رب العالمين imukowoze wafe mulungamya wafe oluvannyuma lwa Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nga tugenda tusinkane ejjana eyo wekitiibwa Allah gye yatulaganyisa tusaba wakitiibwa Allah tuse ab'okugiyingira mu yo Allahumma amin abooluganda bakkiriza nga tumaliriza tugenda kwogera ku nsonga alamati obumu ku bubonero obutusembeza maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nitubeera mikwano gye awliya illah okubeera mikwano gye Allah subhanahu wa ta'ala nga sinnayogera ku nsonga eyo munzikirize nteeka ettafaali lyange ku tawhid kubanga kwe kuwona kwaffe bannange mu nsi ensi eno nga bwe twakkiriza nti tugirimu olwaleero naye enkya tuyinza obutagibeeramu ensi eno tuyina eyatuleetamu ye Allahu subhanahu wa ta'ala okkirizanga nnyo ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala n'akulagiranga ekyokkola na'buduhu kama yurid Allah tumusinza nga bw'ayagala la kama nurid tetumusinza nga bwetukola ki bwetwagala bw'onaagenda okukyetegereza ekyo n'okkiriza Allah okussa ebiragiro bye mu nkola na buli kimu nkulayirira sataishu fauka alardi fi janna ojja kuwangalira waggulu w'ensi eno ng'oli mu jjana وتحت الأرض في جنة نوانسي تولفن مرونغو سكيري دوانسي وينسينو نقولي مجانا ويوم الأرض في جنة نورنا كوينسي ويري فاو نغا الله وكتوسا سولا أكسا سولا موتي جنة الله سبحانه وتعالى يا قامت يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول إذا دعاكم لما يحييكم أبايا بكرزة سورة الأنفال ما نكولين قوملانغا قوى الله سبحانه وتعالى نوم بكوي نبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا دعاكم لما يحييكم
Allah n'omu bakabu babiranga baba yise eriye nsonge zigenda kuba obulamu fi dunya wal akhirah kuno kunsi ne kunkomerero banna yeteriyo agenda kufuna kwesima madama nga yu'usi khaliqa saada onabero kyo bulungi nga tojemera ateka teko kubera obulungi kwabali obulungi olwalero nojemera Allah subhanahu wa ta'ala atenga yego manyinti ya ine birungi nebyo kyo wetaga ya kiina naye nomukola ki nomujemera ya jamaati alkhair as-su'ada'u fil ard bannaye abesimye ku nseno n'abasuubira okugifunamu emirembe ulaika alladhina qaddamu murada allahi amama muradi anfusihim biba bakulembeza okwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala amama muradi anfusihim nibakulembeza okwagala kwa Allah okusinga bo byagala kubanga man lam yastajib lillahi war rasul omuntu atanukula mulanga gwa Allah na mubaka we fahuwa mayitun walau kana hayyan wallahi mufu awanga alanga mufu nibwe tubanga tumulaba kuno kunsinti mulamu Allah agamba wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka omuntu anaava kukunzi jukira anasulirayo gwanagamba kubuta ntegera anakulembeza okwagala ku desire zize nga zayagala zikulembeza ebyo Allah byayagala fa inna lahu ma'ishatan dhanka tugenda kumuwangaliza mubulamu obwakanyigo wanahshuruhu yawma alqiyamati ahma tumuzukize ku lunaku lw'enkomerero nga muki muzibe nabwekyo tufubenga nnyo okukulembezanga Allah byayagala mu bulamu so sifi byetwagala abooluganda bakkiriza Allah tumusinzenga bw'ayagala ekyo kyekinyusi singa bwetwagala gulaba otya singa omuntu ajja olwaleero n'agamba nti nsiramuse alhamdulillah naatuula shahada na buli kimu nina asigala ng'ayambala sapuli nga bw'ajja mu sala nimugamba ya akhi sapuli eyo gy'oyambadde ng'ateene waffe gye wajja tetukolagana aga ti ati eddiini eri ku mutima eddiini eri ku mutima temutandika omubuusabuusa aga nti gundi alayika bye yasiraamu kasi tubitegeera lwaki bwe yasiraamu ka teyajja teyeewala buli kyonna teyajja holuseere eri allahu subhanahu wa ta'ala ayina bye yeerekerayo wakadhalika shiriki nobwekyo ye muntu akola shiriki nga musiraamu olwaleero tetukakasa ni allah oba omukwenyeza kwenyeza okujja mu muzikiti nga bwoyina ebibbo by'abalongo okujja n'osaala bwoyina ebigali okujja n'osaala bw'oyalula abalongo okujja n'osaala bw'ogaba omikisa bw'ogaba oluzaalo bw'ogaba buli kimu bannayina eddiini gye tulimu oyina okusala ova eno odda eno bw'oba okkiriza okusiramuka nesapuli gijeemu otulage ffe bye tulabako tetulaba mutima ne allah omulage nti walbara'atu walkhulusu walbara'atu min ashiriki wa ahlahu weyambuludde shiriki weyambuludde buli kyonna ekireeta okugatta ku allah n'ebyo ebikwatagana ku byo eno kubeera na mbugo eno kubeera na bigali eno kubeera na nsimbi eno kubeera na butanga eno kubeera na buli kimu walau annaka taz'um ne bwoba weeyita musiraamu oteekeddwa okusala oya nti bino mbirese olwo olyokojje eri allahu subhanahu wa ta'ala saafin ng'oli mutukuvu nam
nebucho ekiseera tekibangako kikeerezi ebbanga lyetumala nga Allah akyali mu tukyali balamu nga Allah tannatuggalira mu miryango gyakusonyiwa kwe nakubeera nassuubi eri Allah nti anna Allaha ghafur nti Allah musonyiye walau anna dhunubana kathir newankubadde ebibonerezo amazambi gaffe manene naye ekigambo kimu anna Allaha ghafurur rahim kimala okusaanyawo biri twenenyeze eri Allah olwaleero tubeere bayonjo twanukula omulanga gwa Allah subhanahu wataala tusale ddiiro tojja mu busiraamu na yirizi tojja mu busiraamu na sapuli tojja mu busiraamu sale ddiiro kuba kusalawo nti kati bino mbivuddeko ngenze kusinza washiri bwa Allah subhanahu wataala omulamu agwaffe ogw'olwaleero tugenda kwogera ku nsonga tan kama dhakarahu Ibn Qayyim al-Jawzi fi kitabihi madariji saliki nga Imam Ibn Qayyim al-Jawzi bwe yazoogerako mu kitabo ekiyitibwa madariji saliki ezitufuula mikwano gya Allahu subhanahu wataala yagamba esooka ensonga esooka qira'atu lqur'ani bitadabburiha wa ma'aniha kwe kusoma ekitabo kya Allahu subhanahu wataala n'okukifumintirizaako okugenza ewala n'okutegeera ebyo ebikwatagana n'ekitabo kyani kya Allahu subhanahu wataala banaye qur'ani eno tolina bw'ojjaggamba nti oyagala Allah subhanahu wataala nga tosomye qur'ani lkarim la wallah uksim bijalalillah mbalayiriro w'ekitiibwa Allah yentandikwa likulli talibi lilm wa likulli man yurid an yarifa rabbahu buli yenna yeetaaga okutegeera omutonzi we buli yenna yenyumiriza mu busiraamu oteekeddwa okubeera ng'osoma ekitabo kyani kya Allahu subhanahu wataala tukhatibu llah awuka wonyumiriza ne Allah womanyira rasail rabbani wotegerera message zi Allah zatutumako ti wano Allah yali ategeeza wano Allah yali ategeeza wano wali Allah yali ategeeza mithal genda mu surati Yusuf ojja kugisoma ekunyumire bona abo ogitegeera ojja kubanga ali ku firimu naam oyogera na Allah nabwekyo tuteeka ekitabo Qur'ani kigenda kutufuula min awliyaillah mikwano gya Allahu subhanahu wataala kubanga ekituleese wano nuhibu llah twagala Allah alaisa hakaza siwa kiri ya jama twagalani Allahu subhanahu wataala niwateekeddwa okubeerawo ensonga ezizimba omukwano gwaffe naani ni Allahu subhanahu wataala awaluha esooka kuzo qira'atu lqur'ani kwe kusoma ekitabo kya Allah ki Qur'ani lkarim bona kisoma lwojja okutegeera nti wanonno ndi mukusoma meseji ndi mukwogera naani na Allahu subhanahu wataala banaye ekitabo Qur'ani kijjudde ebyewuunyisa osaana nnyo n'okifumintirizangako nnyo olubeerera ekikulu mu kukisoma si kuba nti osomye kingi kwe kusoma ekyo kyoyina era kyomanyi kubanga lan yasalaka llahu Allah tagenda kubuuza nti lwaki tewakwata Qur'ani namba bal sayasaluka Allah ajja kubuuza bima maaka min alquran kwebyo byomanyi era kyoyina mu Qur'an nikyosobola okusoma bwoba osobola okusoma surati alfatiha wallahi tajun eyongule kinene sahaba omu
وقع في الحب مع سورة نعرفها يضم كوانا السلام جتماني سورة الإخلاص قل هو الله أحد نتاينا يبا سازا بنا وقد يكون جابا سازا نبامنا بيري النبي صلى الله عليه وسلم ممكن يا رسول الله فلان يأتي لزوك تسازا قل هو الله أحد نبينا ميتا نموزروا أجابا توبا سازا قل هو إخلاص يوكا نبغانت يا رسول الله أحبها نجاقلا إنها صفة الرحمن سورة إخلاصي أجد ما بيتندو يا الله سبحانه وتعالى ينسون قروا أجي كل شيء نجاقلا لا إله إلا الله ولينو يو يجاقلا سورة إخلاص قل هو الله أحد أدى يو نبي صلى الله عليه وسلم الله مقام حديث البخاري أم قام أنت أمدو يا يجدبيو بشره مسنس بأن الله يحبه أنت ناي الله مقول شيء أم أقول الله ما قد بسورة الإخلاص نسورة أني أتصور لك جيس وما مفي توالي يا جماعة Echo Allah chagenda kufuna na rwachite wajisoma. Tagenda kubuza Bakara jota asikwata. Kubu walito jimanyu. Naenda kubuza ikhlasi jomanyi. Ira Nabi sallallahu alayhi wa sallam agati man karaaha ashara marati. Omuntu asoma surati ikhlasi wa miruni kumi. Bana Allahu lahu baita fil janna. Allah muzimbide nyumba mujana. Eyote tujisobola nagati wa man qaraaha thalatha marati najisome mirundi esatu taadilu alquran abanga some quran namba surat alikhlas bane ama yumba gafagabere mu kitabo kya allah Tewali woche tugenda kola chabeyi nga kusome savana bafe kitabu cha Allah. Antete liyo sanyo muzadde li agenda kufuna. Mwami, mchala, kuyingira waka. Ngolabu omwami asoma, omwana asoma, nimuwala wa asoma, nani asoma, ayil halawa. Buwome kirevuchi wallahi bofuna. Nibwaba kutenga some surat al-Fatiha jemusomye waka wa yibait yemakachi agafana na kwega cho okujja konga bait sa'id makaga judde mirembe bana yetuchi sobola Qur'ani berewe waka Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gamba ba sahaba lumu bali bakunganye ngawo tukunganye wano نابغامت إني لأعرف بيوت إخواني الأشعريين ممو بين بانغالا نبو نصبولو كتغيل نيومبا زامي كوانو جانجي بغاندا وانجي وأشعريين أبي يمني بالي بي يمني قبيلة من قبائل أهل يمن تكام بكبيا بانتباوا بي يمن نمبوزا كيف تعرف بيوتهم يا رسول الله وصبولو تيوكتغيل نيومبا زابوي nabagamanti bidawiy alqur'ani min ajwafiha oroku dingana kwawe kulani mayumba gafu bulwoitawo owulira oluvuvumo rama lobozigachi ga qur'ani bane qur'ani tujitwale nga songa nkuru egenda kutufula mikwano ja allah e fulama kagafe mubarakun gami kisa gabera maka nama kam mikwano gwa allah Bunia gavamu mkwano gwani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gamba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabaru ayati. Ejitawa chino Qur'ani. Chola ba. Najiku sako kwa Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Nabantubo. Ngachamu kisa. Anzalnahu ilayka mubarakun. Liyadabaru
abaye mufumintirize ayati ku aya zimsoma mufumintirize kumakulu gechitabo chemkolachi chemusoma twala akadde fumintiriza surati al-ikhlas ejja kuzimba oleme kuddamu kwagala shiriki mbulamu obwo ojja kutegeera Allah yani Allah chechi Allah bali bameka Allah chi yonna biqira'ati al-Qur'an na kusoma chi Qur'an al-Karim era buli roba ngoji soma omanyaga ati kati wanonjogereziganya nani na Allah subhanahu wa ta'ala era wano Allah yali mukunyumize embozi zino onfuna buli byonna Allah byayogera ya ayyuhal muzammil owa yeguyebise qumi layla illa qalila yimiriranga kechiro ogenda kuyimirira tomanyi kusoma Qur'an ogenda kuyimiranga tomanyi kusoma Qur'an la otekeddwa okugisoma jogenda okusoma mu swala jogenda okuyimirira oyogere nani ni Allah subhanahu wa ta'ala Allah ganti kanu qalilan min al-layli ma yahja'un abantu soka mba sahaba aba wangala ne nabbi nabadirira nabadirira nabo olubereberye bawumulanga kitini nyekiro wabil asharihim bewakanga kitini wabil asharihim yastaghfirun ekiro oba kisinkana begayirirani Allah subhanahu wa ta'ala banaye Qur'an tujiruzeko ekisembayo hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba mathalu al-mu'min ekifana nyicho mukiriza alladhi yaqra'u al-Qur'an oyasome kitabo kya Allah kamathali al-uturujja afana nakonga ekibala bakiita uturujja kyeyo mu Arabu ne tukisikwa olwaleero tukize mubibala byaffe byawano afana nanga fene naam ta'muha tayyib fene bw'omulya awooma warihuha tayyibu n'akawoogooke kawunya bulungi kowulirirako nti fene ayengedde era tiwusa okuliibwa omukkiriza asoma ekitabo kya Allah bwatyo bwafaanana yeyamba n'ayamba n'abasigadde abeera n'akawoowo akasikiriza abatamanyi kusoma Qur'an nabo ne beegomba nanke nandiyagadde okugisoma nga fulani bwagisoma kangende ngezeeko kampeyo omwana wange asome kankole kino oyo ye mukkiriza agisoma bwatyo bwafaanana yali ateekulula abantu abasoma ekitabo kya Allah n'abatakisoma naye nti wal mu'min ate omukkiriza alladhi la yaqra'u alqur'ani atasoma qur'ani kamathali tamur afaanana ng'entende la riha la entende tewunya kawoowo kasikiriza timpulira entende ewunya kanjirye la wa ta'muha halwun naye bw'ogirya ekolaki ewooma si bwe kiri yemukkiriza ojja kumusanga nga asobola okukola ibadaati asobola okukola buli kimu naye abulako okusikiriza abalala okukola bino byakola ki byakola emigaso gisigala ku ye mulungi naye emigaso gisigadde ku ye twetaaga emigaso gigibune gisaasaane ng'ekyo kyekikulu era gwe mugaso gw'ababaka okubeera nga bajja nti obubaka bwabakkako ne busaasaana paka olwaleero obusiraamu ne bututuukako ye mukkiriza oli eyasoose naga nti walmunafiqu alladhi yaqra'u alquran ate waliyo n'omunafuusi asoma ekitabo kyani kya Allah kamathali rayhan afaanana nga akawoowo rihuha tayyib akawoowo kawunya bulungi wa ta'muha murru naye bw'okakombako kawooma la wallahi kakaawa asobola okusikiriza nagisoma bulungi nawe ne weegomba n'okola newankubadde ayina ekitende ky'obunnanfuuzi lwakuba ye temugasa naye ate gw'osobola okumufunirako okwegomba neekugasa naam ate walmunafiqu alladhi la yaqra'u alquran
omunnanfuusi atasoma Qur'ani afaanana kamathali lhandaratu, afaanana ngaekibala era nakyo kyeyo mu Buwarabu. Kaama tukifuule kaama oba balugu, la rihala oba katanga tekaina, tekaina kawoowo, balugu talina kawoowo. Wataamuha murru, n'okuwooma takola ki? Tawooma. Tumulya mu kiseera kya njala kubeezaawo obulamu. Ye munnanfuusi atasoma Qur'an ate ng'agamba musiraamu. Ekyo tukimaze ekya Qur'an al-Karim. Banaye tufeeyo okusoma ekitabo kya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri, ataqarrubu ila Allahi binnawafil, kwe kusembera eri Allah n'emirimu egya sunna. Bwoba oyagala kubeera mukwano gwani gwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwe kubeera ng'osembera naye n'emirimu egyaki? N'emirimu egya sunna. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba, Allah yagamba fi hadithi al-Qudusi, man aada li waliya, omuntu ampalanira mukwano gwange, faqad aadhantuhu bil harb, abanzigguddeko ki? Olutalo sematalo. Mukitegeera? Nagamba nti faqad aadhantuhu bil harb, mba mugguddeko olutalo. Nagamba nti wama taqarrabu ilayya abdi mimma aftaradtuhu alayhi, omuddu tayinza kusembera gyendi n'ebyo bye namulaalikako, okusaala eswala ettaano, okusiiba, okuwa zaka, okukola hijja, hatta uhibbahu, okutuusa mpaka lwe mwagala. Naga nti wala yazaalu abdi, ate omuddu tayinza kukola ebyo n'alemerako n'ayongerako, yataqarrabu ilayya binnawafil, nasembera gyendi. Ayina omulimu gwayagala okusaba Allah, ayina kyayagala okumusaba, ayina kyayagala Allah mukolere. Weyataqarrabu ilayya binnawafil, nasembera gyendi n'emirimu egya sunna gyesaamulaalikako. Nagamba nti hatta uhibbahu, okutuusa lwe mwagala. Tunoonya kwagala kwani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagamba nti wa idha ahbabtahu, ate omuddu wange oyo bwe mwagala, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mbeera amatu ge ago gakola ki? Gawuliza. Wa basarahu alladhi yabsiru bihi, nembeera amaaso gakola ki? Galabisa. Wa yadahu alladhi yabtishu bihi, nembeera yadahu allati yabtishu biha, nembeera emikono gyegyo gyakwasisa najo. Nagamba nti warijilahu allati yamshi bihi, n'amagulu gatambuza byonna Allah bibeera. Nagamba kyenjagadde maudhi shahid, wala in saalani la u'tiyannahu, omuddu bwakola ebyo nagezaako okuzimba omutindo wakati we ne Allah, nasembera n'emirimu gino, asaalako ekiro, asiiba, asaala sunna, talinayo mulimu gwe yeerekereza gwa sunna. Wala in saalani la u'tiyannahu, bwana ansaba nja kukola ki? Nja kumuwa. Kubanga muki? Mukwano gwange. Wala in sta'adhani, bwana abanga ayina kyayagala okwewogoma gyendi kyansaba nneme kumutuusaako, la u'idhannahu, ngenda kukimwewaza. Hadha mahabbatullah, okukubeera nga twagalani Allahu subhanahu wa ta'ala. Bannaye omuntu alina Allahu subhanahu wa ta'ala tayinaayo kimusingira. Almustaqbal, future gye tunoonya, mafatihuha inda Allah, ebisumuluzo byayo biri eri ani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Ekikulu zimba nkolaganayo na mukwano gwo eri ani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Naam, tugambe n'okusoma Qur'an. Ekyokubiri, n'okukola emirimu gya sunna ewali buli kalungi. Sabiqu ila alkhair, bannaye yanguyirizanga okukakola.
Oboli yao Allah naka kusembe sayo nako. Echoku satu. Dawamuhu bidhikirihi jalla wa ala. Kwe kuwele zamu. Ngomoge rakani. Allah subhanahu wa ta'ala. Bana yokumoge rakuchikulu. Chabbeyi. Chizimbo mkwano. Wakati wa fenani. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bantu banji. Kad khutima hayatuhum. Allah kome kerezo bulamu bwabwe. Nga bibasembya yoko gerambulamu bwabwe. Bilala. Omu bali bambu gama ti. Kul la ilaha illallah. Gamba la ilaha illallah. Nenga inga alibil. Enga miya yanga jannaka gula. Wakadhalika nomu mufe. Ayinzo kusembya yo. Nga looza kumotuka jiyaka gula. Jiyaka gula. Na ya sembya yo. Alemena ku Allah. Nga mwagira ko. Yukhtamu lahu. Allah musembe za yo. Bil ahmali saliha. Nemi limwe mishi? Nemi limwe miruji. Namisho. Allah musembe za yo nemi limwe mishi. Emiruji. Rokubanti mkwano gwani? Gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atibu obayla mkwano gwa Allah. Allah gamba atya. Inna Allah ma'alladhina taqawu. Mazuma Allah aliwa muna wakulashi. Naba mtya. Walladhina hum muhsinun. Era Allah aliwa mu. Akaka serandi wa muna wakulashi. Abalongo sa. Banna tuyitirizo kwa gara ku Allah subhanahu wa ta'ala. La'alla obodi yawo Allah yinzo kutukomereza obulamu bwaffe bi husnul khatima ne nkomerere singa yo bulungi nobe bana kugamba la ilaha illa Allah ni bakwatuza shahada ngo sobolo kujogerako naye abantu bafa Allah nga sembeza obulamu bwabwe nebyo bye basingo kuwangala nabyo kunimiza abwe omuntu nayimba Ezeka yungeze ugerere miaka makumi abiri. La yadhkurullaha. Nga tete enderezani. Allah subhanahu wa ta'ala. Siga mento kuzi imba chibdui. Na yokufuna kaden. No jukira Allah. Okule mirakoku. Allah kwa gala. Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Yagama anti thalathatun. Ebi intu bisatu. Man kunna fihi. Allah gwabi wana abera nabyo. Wajada bihinna halawatul iman. Allah musinka nyobu wa mekerifu wa bukiriza. Niya gamba chichisoka. Yaganti ayyakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimman siwahum. Kwe kuberanga Allah. Nomu bakawe. Bewa singo kwa galwa. Eriani. Eriye. Ba singo kwa gala. Okusinge bitonde bisigadde. Naam. Ate tusobola kuagala oyo gote sobola kuogerako. Almuhibbu liman yuhibbu muti'u. Omuntu ayagala kugwa ayagala bera mugonvu. Nafa basalawo kuagala Allah. Ku Allah wafitu bere bachi agonvu. Allah yagamba fi sura fi hadith al-Qudus. Nakanti omuntu wa lemera ko nanjogerako. Wala in dhakarani dhakartuhu fi nafsi. Umuddu wa njogira ko. Nange mwogira ko mutima. Na? Wala in dhakarani fi nafsi. Bwa njogira ko ye kumutima gwe na njogira ko. Dhakartuhu fi nafsi. Nange Allah wa mukolashi. Mujukira. Erane mwogira ko. Wala in dhakarani fi malain. Atebu ananjo gira kumulu judenda watuli. Dhakartuhu fi malain khair. Naam. Nange nja kumo gira ko. Mubitonde vyo kolachi. Evi singe vyo. Ko gira kwani. Ku Allahu subhanahu wa ta'ala. Banna ye. Evi intuwe vyo bitu zimbi somu kwanu. Ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Mbala yirira. Wallahi. Billahi thumma tallahi. La yahliku ala Allahi illa haliku. Omuntu tayinza kuzikirira. Kuva ku Allah. Owo mukwano oyo gwe tulabye ayagalwa. Ogwo yogerako nakwogerako.
gojukira na kujukira gosaba na kuwa na toyisobola kumu lekulira illa halikun okujja kobo zikirite echo kuna yagant al khalwatu billah okufuna kasera kenja ulo ni Allah subhanahu wa ta'ala okutula yo murusisira yarusisira mukafubo al khalwa okutula mukafubo nani ni Allah subhanahu wa ta'ala tadhkuruhu tasaluhu omwogereko omusabe omwenenyeze chovola bebisere bisinga Allah yanzilu rabbuna fi samai dunya Allah kabuli runaku kugulu elisokere dunya nenga kasera ko Allah anonyeza mwabo alladhina yakhluna bi rabbihim ababa wa ya kasera nebe yaula ne Allah wabwe nalabuza man yasalni fa'atihi fa'atiyannahu an yasaba muwe ani asaba okumwenenyeza fa'aghfir lahu musonyiwe ani yenenya fa'atuba alayhi muddilemu akaseera ako kabeera kanjawulo era ibn qayyim aljawzi yagamba omuddu bw'atafunirawo bukkiriza kweyongera akaseera ako jakasanganga kanjawulo olw'ensonga kamanyi n'okukaabya abamu ku bantu aba abamanyi nkwatagana yaabwe ne Allah amaziga la yabkuna illa lillah nga tebakaaba okujjako kulwa Allah subhanahu wa ta'ala ngekibakaabya omukwano gwe balina eri Allah balaba singa byonooneka nakuddako nakudda waggwe Allah wange wailana min Allah tuliruddawa bwetunabeeranga Allah wange tunkusobeza kino nenkusobya kino nenkusobya kino Allah wange nzize muflisan ndimu miskin nirunkupe arju rahmatak nonya kusaasira akaseera kukeetaaga mulamu kajja kufuula mukwano gwa Allah emikwano gyegyo gye tusobola okutuulako najyo mu kyama fakaifa lirabbina ate bw'otya bw'otuula ne Allah omukyama n'omunnyonnyola ebizibu byo kubanga okimanyi Allah ayina solution z'ebizibu byo byoki byonna Allah ayina solution z'ebizibu byo byonna ekisembayo kwe kubeera ng'olwana olwanyisa nnyo ebyo ebiyinza okulemesa omukwano gwa Allah subhanahu wa ta'ala bwekubanga tulo abaddu ba Allah era abaagala Allah beerekereza bwe tubanga otulo oyina tungi olw'omukwano gw'oyina ne Allah ojagamba la wailana min Allah ndiwo ne Allah wange mukwano gwange khaliqi omutonzi wange nfanfe wange kanzuukuke ngende nkolekyo ati wallahi wokikola ekyo nga Allah akwagala جعل لنا محطات الله يتيرا وامكبو يكفر عنا السيئات قالت سنيرامو قالت سوليرامو قال محديث جنسين بيايو نبي صلى الله عليه وسلم جاء قامتي ألا أنبئكم أو أدلكم على ما يمحو به الذنوب أبايا بابولي دا يكبيو الله بيا سانقول نبيو أما زامبي ويكفر السيئات نبسني واما زامبي أما نيني نعم تيني ويرفع به الدرجات نرسل لنا مدالا قالوا بلى يا رسول الله بام غانت تبولي دواي بكا وا الله نبا غامبتي اسباغ الوضوء عن المكاري كوي كفونا وضو مبدو بو كتاما كصبح اولي لا تو يغالا اوتيا يغالا اوتلو نايو رو مكوانو غوي ناني الله نغا كان فيو مفني وضو ممزا غانيوغو غاغان كوبانغي امبيرا يانغي موعود ma'udun oli mulaganyise bi jannatin na'im ne janna ya wichiwani echo chokana chikufosinga okufuna amazza aganyogoga kumacha
Allah nakusonyiwa amazzi g'onyumunguza mu kamwa nakusonyiwa ebyo bye wayogedde g'oyisiza mu maaso Allah nakusonyiwa ebyo bye endabe za haramu ze walabye noonaaba mu mikono nakusonyiwa ebyo bye wakutteko mu haramu hatta al adhfar hatta tahta al adhfar okutuusa n'amazzi agayita mu miwaatu agy'enjala Allah nakolaki nakusonyiwa li ajiri al wudu lwawuzu yokka kubanga oli mukwano gwa Allah ekyokubiri yagamba wantidharu sala ba'da ki sala okulinda esola okutuula wano dhuri nekusanga notuula wa ba'da al maghribi ila al isha wallahi tusalli alayka al malaika malaika zikusabira naye ebyo tebituukikako illa awliyaullah mikwano gya Allah subhanahu wa ta'ala as-suhada'u fawqa al ard ababesiima ku waggulu w'ensi eno allazina qaddamu murada llahi amama muradi anfusihim abakulembeza okwagala kwa Allah ne bakusoosaayo okusinga okwagala kwabwe nga Allah bw'ayogera omuddu aga nti Allah yalagidde yadde enjagala kankole Allah kyakola ki kubanga ye mukwano gwange asinga ekisembayo ku hadithi naga nti wa kullu khutwatin tarfa'uha ila almasjid na buli kigere kyositula ng'ogenda ku muzikiti Allah akusonyiwa Allah akola ki bana ebyo byonna tubituukako na kuzimba mukwano gwa feryani Allah subhanahu wa ta'ala mubufunze nga mmaliriza ekisemba maliriza namba twogedde ku bigambo ebizimba mukwano gwa feni Allah subhanahu wa ta'ala tugambye ekisooka bintu bino biri mu kitabo kya Sheikh Ibn Qayyim al-Jawzi mu kitabo kye kiyitibwa Madarij Salikin yagamba nti qira'atul Qur'an kwe kusoma ekitabo kya Allah bidawami bitadabburiha ng'okifumiintirizaako ng'otegeeya amakulu gaayo Qur'an tugitunuddeko gye tusinze n'okumalako akaseera buli yenna anoonya okubeerako mukwano gwa Allah wa Qur'an yentandikwa yaabyo na buli ayagala okufuna amakame amalungi agalimu emirembe wa Qur'an ekyokubiri attaqarrubu ila llahi binnawafir tugambye okusembera eri Allah n'emirimu gya sunna okwongerako kwegyo gye yakulaalika kusaala sunna gyatagenda kuvunaana naye nga taajilu lirabbika litarda ojanguyiriza kuba okimanya akaseera kano mu duniya tulimu Allah kutusiima buli kokola nga nti Allah wange ako kasiime Allah wange kano kasiime Allah wange na kano nkateddeyo na kano Allah ekimpa pya sawa yonna nnyinza okusinkana naye nga tonsiimye kino nkikoze onsiime naam ajiltu ilayka rabbi litarda ekyokusatu tugambye dawamuhu bidhikiri okulemerako ng'omwogerako ng'oyogera nani ni Allah subhanahu wa ta'ala okumwogerako bw'onaabeerezaamu bw'otyo Allah ajja kuwa enkomerero ennungi la ilaha illa llah buli muntu gye yeegomba ezimbibwa kutandika eno buli muntu gy'ayagala okufiirako tinsaba Allah onteeke mu banaafiira ku shahada gitandika olwaleero teekawo akaseera shahada ogyogere bali gendo gikujjukiza nga wallahi oyisamuka mu kiseera kubanga abangi tuyinza okummibwa akaseera akokugyogera ekyokuna tugambe nti al khalwatu billah okufuna yakaseera akenjawulo nani ni Allah subhanahu wa ta'ala buli muntu ne mukwano gwe babeerayo n'akaseera akenjawulo kebanyumyamu kebeebuulira ebizibu naye waneeno ogenda kunyumya ne khaliqa saada Allah yatondwa okubeera successful mu nsi ogenda kwogerako naye ogenda kumubuulira ebizibu byo khaliquka ye yakutonda yalamu sirraka amanyi ebyama byo gwoba obiteresa amanyi biki byoyagala mu nsi eno amanyi ebizibu byo era omumulajanire ng'owaddeyo akaseera eri Allah subhanahu wa ta'ala ekisembayo tugambye kwe kulwana ennyo ebikusuuzaawo omukwano gwa Allah okubyewala bweguba mupiira nga guli mu biseera bya sala gwerekereze ojja osaale kuba ono Allah gw'osinga okwagala ekisembayo kigambo kya Sheikh Saleh Al-Fawzan yagamba nti ahla dunya masakin
abantu b'ensi eno fenna tuli bamasaakini, tuli beetaavu. Omugagga waayo n'omwavu waayo kharaju minha walam yadhuku ahla ma fiha. Abagagga bagivuddemu baali bamatiddeko nti dunia tugikoye. Omusomi wa Qur'ani oba omuntu yenna yali amatiddeko nti bane ku dunia ngikoye. Wallahi buli agenda asigala akyakola ki akyaja ni lam yadhuku. Tetukombanga ku buwomekerevu bwayo, obuwomekerevu bw'eddunia eno. Dhikrillah, kwe kujukira Allah buli mbeera n'okukimanya nti gyali Allah yakuteekeddeteekedde ekisinga. Okumwebaza ku ebyo byofunye, okugumiikiriza ku bigezo ebikoseza ng'obulamu. Lianna Allah la yakhluqu sharra almahdha, Allah tatonda nga kibi nti kikose, gwakirabanga ekibi. Nibameka abaali bafunye ebizibu, mu bizibu ebyo ne tufuniramu ebirungi. Abasinga baafiirwa abazadde baabwe, Allah n'aleeta ababasomesa nga taata yaliwo nga tusoma. Naye bw'afudde n'okola ki? Oyinza okugamba nti Allah yankola bubi? وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.